Alright, nze waswa Emmanuel Mugamba chije musinzira mwebale nyoko banga mtu goberera. Genda o liking Facebook page yange eya waswa Emmanuel kutogerera emboza fe muzitegera. Account ya juro kati mugenda ku Facebook page kwe mam likinga. Rose Constructions ya byakuzimba kuzira omusavu munana munana chenda munya savu mwe muchenda mutano bakola kuya kuzimba mayumba. Jangu tweguze poloti waliye kuchye bloba. Mitiana road ni wale matuga tuzina uwezi beyo na joya gala. In each for Chicago Funam, you can as well get a plot. Jangu to get a mood to labe a cheat daco. Okay, all right. Kakati, Jagoba Tageza Maudi, I guess Sanu, Amaudi Amaruji. Yemano Mara Gumarabako, you or yo, and one beautiful Sasha Brighton. Yes, Sasha Brighton finally avude mulubu lwabanonya. Omdala gutule seko, namu agubali seko, kubaba singa na mwete munafuna. Agubale seko oluvanyuma lw'okukyaza mwana mulenzi amanyikiddwa nga Herbert Shonga na Mwanjula mu bazadde be mu butongole. Bano bala bambadde bu dress oba green ne oshanana bannange balabise bulungi bali so smart bali beautiful bali handsome banyumye. Love yabo nono yatandika ng'ey'okusaaga. Negenda ng'etandika mpola mpola babadde now 2 to 3 years down the road. Sashabari tunatuga nti, Herbert Shonga ze kumanejinga music we. Ya managinga yo geno kumaliza. Nge vya music pavivudem. Mbaandi yao mlabonita, nga wali yao nebi berenge. Nenga bachabie gana gana, pako ulufa nyumari viga na ngabiku watayo. Omusajja na amufuria, dala uwe. Uwe chitengeda, ena na amwe wangu lida. Onono, agendo kwa mikono ja Herbert Shonga, nga yagu wako mikono ja PGI. Na bisagiramu ne abatishonga agenda kugwa mikono ya Brighton nga ne ava mukono gwani ono mchalo mu Malawi Dorothy Shonga juzi no bamusiba lokana mama ne bamuta sendezi yali yakubye mpitirivu wenyu oshitegera so bano love ne jange ekula ere mabiga kao aga furuma ga abatishonga ayafunyisiza Sasha Brighton obutonga abalongo obuchi teyaso bode kubanga aluzana bambi gabo bimanye ebyenseno yafuna za miscarriage then ne kanata yala bya bantu be wetuogerera yasinga okubera omusanyufu efaane bira bitinga nebyo byakwanjula okwa Sasha Brighton kuyasobodde okubanga ayanjula mwana mulenzi Herbert Shonga era ne bagenda mufumbo obutukuvu tebakyalimbya kawondo kakubyedinisa era kati gwe tukwatira ku Herbert Shonga womanya emiggo 13 giba gikulinze abo tugeza so nolwekyo that is it mwena abagala nyo Sasha Brighton osoka n'omusindikiro bako obulungi n'osanyukira wamu naye munange ne kisibera nga kitambula very clear watch together. That is the issue. Congratulations mwana mwala Sasha Brighton music tachayimba nyonyonyo nengo n'okuja ku scene akayimba so lucky mukamanyi ngali wali mu the new egos oluvanyuma n'agenda ngavayo mpola mpola nawe togerera they are a married couple ni wangu bade miezi nga kumwe guise kwebili yafuna obuzibwa bw'olubwa abalongo be abataasi matuka omusajja asaze omusasule muki amidi stebigwa bene ibadde okubanga omusajja Sasha Brighton sim I mean omusajja oyo Herbert Shonga mboze zibitinga nako si musajja mwangu si musajja mwangu mukutambuza kako jaka no kitegera so that is the issue bwe gutebegule no yali mukwasa eri had mucha yali mukyala wacha tunkane ki nebi abasajja bo kitegera so congratulations towards those couple that couple bane mubere bulungi mweraba nze bwa Emmanuel mwebale nyo kubanga mtu kubelera.